Bigambo ki buli musajja byayagala okuwulira? Okwogerezeganya mu mukwano kintu kikulu nnyo. Biki by'oyogedde era obyogedde otya bisobola okuuma omukwano gwammwe oba ogumenya? Nalina kakwano kange mu buto naye nga kazibu nnyo okukolera ekintu oba mutuma ekintu n'akikolera era nga kazibu nnyo kuwaako ku kyokulya kyako. Naye bw'obeera ng'olina ky'oyagala omuggyako, sooka omuwaane osobola okusitula emmotoka ne kagenda ne kasooka kagigezaagezaamu. Bwe kalaba tekitesituka nga kalyoka kagamba oyagala nkukolere ki, ng'omugamba sooka ompeeko ku kyokulya, kakikuwa kyonna kubanga omuwaanye era omulabawo. Leero kankuwa ebigambo bisatu buli musajja yenna by'ayagala kulira okuva eri omwagalwawe. Babuuzaako muna mikwano gyange, amanya gange nseru kuma Jonathan. Bwe guba gwe mulundi gw'ogusoose, nkwaniriza nnyo ku Jack Online Ministry. Teweerabira okusubscribinga kona kadaako. Gw'ejja osooka ng'okulaba video zaffe tutekayo lunaku olwokubiri n'olwokutaano. Olunaku olwokubiri tubeera twogera ku mukwano. Onoonyeza otya omuntu omutuufu ye okuumya otya obufumbo bwo? Ne ku lunaku olwokutaano tubeera tuddamu ebibuuzo eri abo abakkiririza mu Bayibuli. Bw'oba ng'olina ekibuuzo kyonna, noonyaako ku WhatsApp namba yange ng'eyo, nja kuba nkudda mu kaseera katali kawala naye tokuba. Leero tugenda funa ebyokuyiga byaffe okuva mu kitabo ekya Sulemaani kye bayita Oluyimba. Omusajja ono yali mugezi nnyo naye emboozi ye gye yali ayogera n'omwagalwawe gye tugenda ofunamu ebyokuyiga mu kitabo kya Oluyimba oba Songs of Songs. Katugenda kujjayo ebigambo bya mukyala byokka ebyaleetera Sulemaani okwagala omukazi ono eyali omuddugavu, kubanga obuddugavu bwe tebwali bwa kikula nti oba yali mufirika aa, naye olw'ensonga nti yali akola nnyo mu lusuku mu musana ng'ate teyeefaako n'afuuka omuddugavu. Naye ebigambo by'omukyalo ono byaleetera Sulemaani okumwagala ennyo. Kati katusooke tuggyeyo ebigambo by'omukyalo ono bye yakozesa eri Sulemaani, tulyoke naffe tufunemu ekyokuyiga, tulabe ebigambo bye tuyinza okukozesa eri abaagalwa baffe okuuma omukwano gwaffe. Welcome back to Jack Online. Ekisooka, abasajja baagala okubagamba nti baamaanyi. Totunuulira kikula kyo olw'ensonga mumpi, mutono, munafu, olyoke omugambe ekyo kyali. Wabula yogera ki kyayagala okuwulira. Kubanga omuntu bwe yamala okwonoona, Katonda yagamba omusajja nti muntu oyo zo mwonojja ekyokulya. Kati ne kiyingira munda muffe nti tulina obbakuuma, tulina obbagabirira. Labayo omukyala ono mu Luyimba essula ey'okutaano olunyiriri lw'14 bwe yagamba Sulemaani, agamba bw'ati: emikono gye egiringa empeta eza zaabu egiteekebwamu berulo, omubiri gwe gulinga omulimu ogw'amasanga ogubikkiddwako safiro. Alaga nti nno omusajja ono emikono gye giringa ekyuma ekya zaabu oba ekya gold. Ekyuma kibeera kigumu, alaga nti oli musajja mugumu, olina amaanyi mu mikono gyo. N'agenda wansi mu 15, amagulu ge galinga empagi ez'amayinja amanyirivu ezisibibbwako ku binnya ebya zaabu ennungi. Enfaanana ye eringa Lebanooni ewooma ennyo nnyini, ng'emivule gy'emiti egikyasinze okubeera emigumu. Kati awaana bbaawe oba awaana Sulemaani nti oli w'amaanyi waggulu ne wansi. Omusajja ono ayinza okubeera nga kyakoze kitono, kaŋŋambe akutte ekidomola akiggye mu luggya akiyingiza mu nnyumba. Mugambe engeri gy'osituddemu ekidomola nze neewuunyisizza, n'otawummuzaamu. Nze kisitulo kijja wano paka wano, ho, mpulira ng'emikono gibabuukirira. Enkya ajja kijja ku ttaapu alyoke akiyingize, kubanga omuwaanye era omulabawo. Oba kisekiyenje muwaana, olw'ekyo enkya ajja kukola ekisingawo. Gy'oko muwaana omuntu teri muntu ayagala mmusembya, naye bw'omuwaana akola ekisingawo ate obeera ozimba nkolaganaayo naye. Olumu amazima amazima malungi okwogera, naye okwogera amazima agasembya omuntu ate nalwo si kirungi. Omugambe nti oli luyongoyongo, omugambe semuju akusinga atali bbaawo, obeera oyongerako ki ku bufumbo bwo oba ku mukwano gwammwe? Yogera ekijja omuzaamu amaanyi, kubanga nnekya ye oba enkula ye kyekyo kyemusaba. Ayagala okuwulira nti osobola omwesiga, asobola okukuuma era w'amaanyi mu maaso go. Ekyokubiri, waana byakola omulage nti mugezi n'ebyo by'ateesa. Oluyimba essula ey'okusatu olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi, mukazi agamba bw'ati: Kabaka Sulemaani yeekolera eggaali ey'emiti egy'oku Lebanooni, empagi zaayo yazikola za ffeeza, wansi waayo zaabu, entebe yaayo lugoye olw'effulungu, wakati waayo nga waliyo n'okwagala.
omukazi ono awaana Sulemani kye yakola amulaga nti nno mugezi kati naawe omwami oyo ayinza obeera nga tawaana biki by'okola naye gwe singa gwe aba asooka okuwaana byakola ojja kumbulira byajja okuddiza kakiri bwe kiti bw'oba ng'owulira empewo nga waliwo enku enku tezisobola kuwa bbugumu okuggyako nga gwe asoosozziwa n'okoleeza akati k'ekibiriiti akatini ennyo n'okateeka ku nku enku zijja kuwa ebbugumu eringi okusinga ako k'otaddewo kati naawe singa owaana omwami ono nti mugezi omuwaana akantu katini nnyo yajja bbeera ng'akuddiza bingi tosooka kwebuuza nti nga nze tabinkolera gwe sooka oweeyo waayo akatini ako muwaane n'akantu akatini kayogedde kiyinza obeera ng'ekiteeso kye tekikola makulu akaseera ako naye sooka omugambe mbutuufu oli mugezi ye gwe mwami gwe nali neegomba ye gwe nali nsabira neera neebaza Katonda olw'okubeera nti nakusisinkana teri musajja mugezi akusinga kati ajja bbeera naawe akukkiriza okuteesa ajja kugamba gw'obadde oteesa otya gwe naawe mbuulira enteesa yo kati obeere ng'oteesa ate bw'anaasanga nti nno gwe ky'oteesezza kya makulu ajja bbeera ng'ateeka mu nkola ekyo ky'oteesezza naye gwe bw'obeera ng'okirwanyisa bulwanyisa nga yaakakyogera nti abasajja tebogera bwe batyo sha ekyo kikola amakulu naawe naawe oyogedde ng'atalina magezi ajja kubeera ng'alwanyisa ekiteeso kyo ate mutandike okulwanagana ate oyinza obutalwanagana naye n'omusinga kubanga abasajja abasinga twagala nnyo okusinga kati kyandibadde kirungi sooka omuwulirize owulire enteesa ye ogiwaane oyongerezeeko oba oteese ku nkomerero mufune ekyokusalawo naye bw'onoogamba nti omulwanyise oyinza obutamusinga ekyokusatu ate era kyekisembayo kyekisinga obukulu naye nga tetunnabagenda mu kyakusatu sooka ontekere wansi mu comment section bigambo ki omwagalwawo by'ayinza okugamba ne bikyusa obulamu bwo n'oyongera omwagala kale ekyokusatu mugambe nti ye muzirawo era akyusizza nnyo obulamu bwo era munnyonnyole engeri gy'azze ng'akyusa obulamu bwo wandibadde kintu kirala singa tewamusisinkana nali nnyumyako ne muwala wange ku WhatsApp ne mubuuza nti mbuulirayo abazirabo bataano nga njagala abeeko ekifo wanteeka oba nteeke mu kyokusatu oba ekyokutaano mpulire bulungi nampa ekifo ekisooka ayiyayiyaya namubuulizawo kikyoyoya kikyoyagala ne nsooka musindikirawo airtime wa 200 kweganga mpulira akyusizza nnyo obulamu bwange olw'ekigambo kyaŋŋambye simanyi oba yali akitegeeza olw'ensonga yali ayogera nange naye engeri gyali nti yakiŋŋamba ekyo kimmala ne bbaawo naye ayinza obutafaayo oba okitegeeza oba omulimba oba omusaagisa naye engeri gy'oli nti omaze okukimugamba kijja kyusa obulamu bwe ajja kweyongera okwagala oluyimba essuula ey'okubiri olunyiriro lw'omunaana lugambo bwe luti eddoboozi lya muganzi wange raba ajja ng'abuukirabuukira waggulu ku nsozi ng'azina ku busozi alaga nti naayitirana ku nsozi waggulu kati naawe omwagalwawo sooka omulage nti muzira eri obulamu bwo era bw'ajja gy'oli owulira ng'okyusibwa bw'obeera mu maaso ge oba bw'obeera waali waliwo ebikyukambulamu bwo mulage nti ye muzirawo nnyonnyola ebintu by'azzenga ng'akola ebikyusizza obulamu bwo oleme kwogera nga nsobi zokka kirungi oyogere ebirungi ate ng'omulaga nti bikyusizza nnyo obulamu bwo era tomanyi we wandibadde singa tabadde ye gy'ojja okukoma okukozesa ebigambo ebyo gy'ojja okukoma omusika eriyo n'okwongera okwagala nga tonnabagenda kwata ka description box kafaana bwe kati kagenda bbeera nga keebikkula wansi ntaddeyo link biki by'oyinza okukola okwongeramu omukwano gwammwe amaanyi mwebale nnyo okubeera nti mulaba vidiyo zange amanya gange nze Lukoma Jonathan tewerabira okusubscribinga kona kadaako gwe gyosooka ng'okulaba vidiyo zaffe mbaagala nnyo mukama abawa omukisa yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu mbaagala nnyo don't forget to subscribe to Jack Online Ministry